Abantu abaliko obulemu mu disitulikiti y'Obuyikwe bakedde kunganya ku Buyikwe Town Hall okulaba engeri gye basobola okwekulaakulanyamu era gye biggweredde ng'okuzingama kwabwe mu byenfuna bakuzza ku bakozi ba gavumenti abakolamu emirimu ba CDO ne balumiriza nga bwe basusse okusosola. Bano bannyonnyodde ng'enteekateeka gavumenti z'ereeta omuli emyoga ne parish development model bwe batazifunyeemu nga n'abamu beeyambisa amannya gaabwe okubafunirako ensimbi zino olwo ne bafa obwavu ekibaviiddeko n'okulema okuwasa. Tegeza ng'enkola ya PDM abasomesa abagisomesa bangi tebabategeera era n'owabavubuka naye yeekokkodde bye bimu. Bwe yali etandika batugamba the first model batugamba nti abantu bano bakole ebiyumba bagenda kuzimba balunda ebizi balunda enkoko and what of you ne babikola sente ezo ne zifiireyo ate ne bakyusa nti sente zino tekuli zakukola ekyo. Abantu bano baagala nnyo bano boolaba gye basinga n'okwagala okuva mu bwavu bano abalema naye mule batuuka ebo bakasomesa birala ne discrimination eno yeeyongererako okusosola n'okubata babalamu maki naye nga baagala nnyo bajja mu lukiiko nze ndi ku parish government model naye muli musomesa gw'ofuna avudde ku lukiiko lwa BDC bwe bamaze okufuna ku kasente abantu bamaze ne bakomawo bangi nga bagamba ebigambo bye mwatusosola mwalundamu ne bateekamu ebibiina kati omwami oli kyagamba kulita abantu bano zebakyakwasa bando papaka wakawakirakabanoya atya ebyama byomu gavumenti atya ebya gavumenti nze sirina buyambi bwendi bankumakumi bati byankuuma kale balina bwanika kwaki kusuubula banti ne muntu kyamukisa mulungi naba nga alimu omutima ogwaki gweddiini kati ekirala nembanga era kale obuyambi sirina. Bano abamu bagamba nti singa bayambwako basobolera ddala okweyimirizaawo. Nzaalibwa mu Najjembe ekitigana byoyogeddeko kituufu batusosola basosola ku nsonga esooka batusosola okuba tetwasoma bulungi tetwafuna mukisa gusoma abamu batusosola olw'okuba tetusobola kukola mirimu tetulina sente kati bo bagenda n'abalina sente wabula bino byonna district commission development officer Mastura Mutebi abyegaanye nti nga bo bagoberera amateeka gavumenti gebawa era oluusi teri muntu atalina bulemu ayinako na nsimbi zaabwe boneraseyo abantu okujjumbira enkiiko z'ebibiina byabwe ku byalo okusobola okwekenneenya abantu ababeerimbikamu mulabe kuba biri ku byalo byonna sibeerayo mu byalo eyo bagambye nfuna ku district nfuna bikoze ki bizewo ne batukakasa nti mulimu abalimu ki obulemu. Ekibeera kigambo kyo is your word against the other person's word kyekisobola okiggyawo mukebere ebibiina byammwe ebyo mukakasiza ddala temuliimu baliko obulemu oba bakola ki mwebali ekirala oba bayita obuzibu bwe mukola lwaki banne mbakkaatiriza mwagale puroguramu za gavumenti bwe bayita enkiiko bwe bayita enkiiko ne bazitubuza ekyalo ekiriko abantu abawera ebisatu bagenda kujjayo abantu 30 mugezeeko nga bwemusobola mugende mu nkiiko ezo babadde ne training za PDM okuva olwebatandika naye abantu tebakola ki tebajjumbira abamu bajja abamu tebakola ki. Mu kusooka ssentebe abaliko obulemu mu disitulikiti y'Obuyikwe Harriet Nankabira Kimyanso ayabanjulidde ensimbi ze bakuŋŋaanyizza era ng'obukadde 300 era neyeebaza abantu olw'okutereka nga basobodde okuwola abantu 10,000. Kakati ne tuba nga mwezo tusobodde okuwola mu looni abantu beewoze ziri 2,000,000.
Onasabye Hajati Namyalo okubaddukira n'ebintu ng'enkoko, embuzi n'ebirala kuba Buyukwe balina ebibiina nsanvu n'omusobyo okusobola okwekulaakulanya. Nowedini kufulabako, Delta TV Amasukkulumu.